Yantwalayo kawo ku mazzi namperekera mu kinaabiro era nanaabanga nga mmanyi waali ebweru nga tuli kunyumya mboozi awo kuba tetunyumyako ebyo bya lugendo nga bonaabo nyumya ne munno nenyumya netunyumya nentuuka nga taliiwo nga nze mmanyi waali mwali mubaddeko ng'otambula nekyaliwo nga munyumya n'atuuka n'akuvaako gwe n'ogenda mu maaso n'emboozi nga wonyumya nafuluma ekinaabiro ngenda okutunula nawe njula bwe nti kakateni k'ekinaabira nti eno mu ghetto gye tubeera obimanyi ninteekayo ebbaafu ebweru ngimu wagikwata nze nfulume nakano akantu omubeera sabbuuni ngenda owulira takwata namugaa Sheeba kwata nga takwata ngenda obikula olunankani lw'ekinaabiro nga taliiwo niŋŋamba obwedda neeyogeza nzekka nentambula nenjija okutuuka mu nju yayimirira mu mulyango nakola bwati emikono nantunuulira eriiso nga kambwe ng'amaaso mamyufu naye jjukira tanywanja Sheeba yaginywanga ng'akyali kukubo naye nze okuva we yajja eno nagimugaana taginywa ne mutunuulira bwenti nga muka tambuza vidiyo eno etuuke ku mwami Omukunja atasira mulaba omukyalo yali mu vidiyo yange bamuyita Queen Sheeba atera okubeera ne Mukunja yafunyeemuuko obuzibuzibu ndowooza nga namwe mumulaba era nga musanze ng'alina bizinesi y'omuntu gy'atuddeko nga bali mugobaganya naye nga tasituka zolituuseewo ne mwetegereza ne nti Queen Sheeba oli muyise nti Queen Sheeba n'antunuulira ne mugamba ja tugende wali kasaaluuni kuba mbadde ngenda kusala nviiri otuule awo teri agenda kukwatako bambi nampuliriza naye mbadde siri wakukola vidiyo eno nga nkute Queen Sheeba naye kinnumye nnyo era nga ngamba nti bannayuganda mukomye okutukozesanga bimala okwambuka ne mutuka ne mufuna bye mwagala ne mutusuula Mukunja wandibadde obeerawo kuba ne Queen Sheeba jangu obeere otoyinza kulekeera Queen Sheeba. Muganda wange, I'm not attacking you in any way. Naye mbadde nkwatiddwako nnyo ensonga gy'oyogedde. Weebale nnyo omulimu gwe wakoze okuyamba Queen Sheeba we wamusanze n'omanya nti awo no yeetaaga okuyamba. Weebale nnyo, weebalire ddala. Statement gy'okoze eyogamba nti bannayuganda mukomye okutukozesanga bwe mumala okwambuka ne mutuuka we mutuuse ne mutusuulawo. Ezo ze statements ezikomezza abantu abasinga obungi okubanga tebakyayamba. Ebiseera ebisinga bw'okwata ku muntu n'omujja mu P1 paka P7 ensita esiima ekyo ky'omukuteko wadde ky'obadde osobola batandika okwataakinga lwaki tewamuweerera paka senior 4. Bw'omutuusa mu senior 4 batandika okwataakinga lwaki tewamuweerera paka senior 6. Bw'omutuusa mu senior 6 batandika okwataakinga lwaki tewamuweerera paka ku university. Bw'omutuusa ku university batandika okwataakinga lwaki tewamufunira mulimu. Naye ddala nga tuli fair, Mukunja yeeyambisizza atya Queen Sheeba? Omuntu gwe yajja kasasiro Mukunja yeeyambisizza atya Queen Sheeba? Tubeere fair amazima gennyini. Nga Queen Sheeba atayina kirooto kyonna nti asobola okubaako wagenda, nti asobola okubaako watuuka. Mukunja yamulinnyisa ennyonyi, amufunidde ku bugoye, amutaddeko mu public, amulazeeko ku nsi. Omuntu oyo wamusanze n'omanya nti Queen Sheeba kubanga Mukunja. Oluusi tusiimengako baganda bange, oluusi tusiimengako. Lwaki Mukunja yata Queen Sheeba? Lwaki yamuvaako? Lwaki yakola ki? N'ebbanga lye yabeerako naye ery'omwaka oba ebbanga ki eryo nze linasobola okumulaba ng'ali naye kyafula Mukunja omuzira. Mukunja muzira ku lw'ekyo kye yakola. Njagala ombuulire gwe nga bw'oli awo weebale nnyo. Osobola okubeera ne Queen Sheeba omwezi kale good enough wamufunye ali mu mikono gye. Tusaba naawe omutukwatireko omwaka gumu gwokka nga Mukunja ebbanga lye yabaddeko naye ng'alina bizinesi y'omuntu gy'atuddeko nga bali mugobaganya naye nga tasituka zolituuseewo ne mwetegereza ne kino kibwaggwa kyasaamirira ekiri mu bibaawo olyawo enfuufu y'embaawo yakuyingira mu munyo ne gugejja gwagejjirukuka gukuluma gukubuza ebyokkola n'otandika okwasaamirira ku bantu
mbusimanya abantu aginyire Mukunja ajjala video eno bakoze ensobi bataginze nze gwe motherfucker kyasamirira kiringa indicator z'omunyo oyo samirira kigwe motherfucker kuma nyoko mbusimanya Mukunja atasera yakozesa King Sheeba n'amala n'amulekawo n'amusuulawo kati gwe atagenda kozesa King Sheeba kumulekawo tandikirawo Mukunja wakomye olwokuba Sheeba yesuddemu akamba yoyo kana akobwa zolobwe n'abula ewaka era yabula amaze omwezi mulamba taliiwo nga yabula ate kibuza Sheeba ewaka abayagala bamwebakeko abanoonya abasajja kakati gwe mbwaggwe njagala nsindikira omutwalo ku ssimu kubanza akwata sente za Sheeba kuba mwebakako omwebakeko omukozese ku mannyoko linga amazzi oyasamirira gwali oyambye mwana wani gwe kyasamirira kyonna ku mannyoko tombaavu nsobola okujja wooli n'enkufumita omulawo mu munyo gwe mazi n'enkukoya bwenti ng'akawunga kuyamba obulamu ejje emyaka gyo gy'olina ku nsi mbwa ggwe n'ebiseera by'omaze ku nsi wakayamba abantu bameka wala oyambye yadde omwana omuto oba omuntu omukulu oba omuntu yenna Mukunja ali. Babitwale. Mukunja eri ebirala. Ekirala kye batataddeyo. Ebirala yabitwala n'abi. Ate eddagala. Eddagala eriri bandi bayitadde emmotoka bayitadde mu maaso. Driver ali. Muliwo era ddala mukadde. Tumuwaddeku mukadde tumuwaddeku engoye. Engoye ezisinga yazitwala n'azisuulayo oba yazisuula sayidi zisima. N'essimu yennyini Mukunja boto Sheeba bw'omusuddewo. Nze namusudde oba ye yansudde. Tuwale tumanyi tugumidde ku bintu. Ate wano nze namugjawo ye yatamba yasooka n'agenda engoye n'azitwala simu ngatto byonna nga bye yagenderamu ekkate engoye empya ennungi n'azitwala yagenda bagenda omulaba eyo abaamulaba nga talina tewalaba akavidiyo ke baalaga ng'alina mu bigere ali kukuba azina alinga gwe basudde mu bidiba. Then kati awo waliwo abaamukwata bambi ne bamutebyatebya kiro ne bamuleeta wano ng'era yenna tafaananika n'abeerawo n'atereera bulungi ate luvannyuma nnyo olwagira era twabadde tuli awo mu nju nga nno tewali yadde gwagize va ku biri ebyasooka nti namunenyaako biri byalinga ayomba kulwana ne mugaa Sheeba ebintu ebyo tebikola makulu oli muntu mukulu n'abantu abakuwabya ebyo anti-Sheeba ne banne bye bakugamba balaavu masembwa ate Mukunja yeggwe bulamu bwa Mukunja wootali Mukunja tayinza kubeerawo bambi omwana naye n'atandika n'ommera amampaati n'atandika olowooza nti ye bulamu bwa Mukunja namuga ebintu ebyo nno abakusigula abo balaba wona amala okgenda obulamu ne bwonooneka tojja labayo kati ali kukubeera ali eyo atambula bonna bambi bali eri beefuula abatamu